Yes, mbaniza kade kade mwasuze mutya muri mutya ngena kubasaba musubscribing ate munyigene kade mwasibye mutya mwina aba following fa ADTV. Mbebaza mbagamba nti muri bamanyi okubanga mu followinga abasubscribing ati amanyi kimwakula batumedeka bani mugwange lya Saudi Arabia abasinzi ne Bahrain abasinza mugwange lya Oman bagamba nti muri bamanyi nnyo okubanga mugi followinga bani updates zina value mbala moli agatambula kwetule gwanga Uganda era mbagamba nti muri bakabi abali mu America e Boston abasinza mugwanga erya America ku University of Chicago mbatomedeko abali mu gwanga erya Germany ekibuga bakita Berlin magamba nti muri bakabi nnyo comments nziraba bagamba nti muri batabu nnyo bagita fa ADTV ya mawulire gomba nago ensonga za Pastor Tom Mugerwa yamaze nafuna ekisaawe ekyakitebi primary school ajukira yabadde agala kololo naye ate kololo ngoledi waliwo bakola ki abamutaddemu atejjuka ne wankulu kunaye nga ateri abakoze ki abataddeyo nakola ki nasalawo n'agamba wayi kante kyo ekitebi kubanga ekitebi gye bamuwadde nga bane ebisa bimusobedde nabagambe jukira omwaka guno yabadde ayagala kololo jukira anga 3 December buli mwaka eva ebisa bina bisinga babooked already baba booking adda baba booking adda byonna ebisinga nyenge ekya kololo kiraga nti yali agenda kukifuna nikyabika ndowooza waliwo bapasita banne abamwekiika bapasita banne abamwekiika ne bamulemesa ekisaawe kya kololo wanga already wankuluku already yali booked already nga bamubooking adda wankulukuku nasawo nakola kinagenda kololo already nga tabana ku booking kololo ya strip nga wayagala okukola ki wayagala okubanga ategeka ne yakoze ki yafunye wagenda okubanga ateeka ku kitebi primary school yatumye end of ya overnight yagitumye end of ya overnight jukira ambagamenti buli mwaka nga gugwako ninakoze mwezi 13 mulomu bapasta bonna abasinga bonna babanezi overnight ezimalako omwaka era ebisesinga abantu abasinga bonna basuta muzi overnight ezo ebise ebisinga kugamba kangamendooza buli mwaka nga 3 mulumu kuba kusaba kuba bivulu kuba zi fireworks wezibola saa 6 okuyingira omwaka omujja jukira abasinga ku social media babadde bebuuza nti Pastor Tom Mugerwa agenda kutegekawa jukira yabamukiriza nga bo bagamba nze ngenda woyo ona amazina akola ki na confirming jukira wabadde binye bade bitambula ku side ya mawule manje gabadde gamutambulirako mwali mukebye ettaka lyali yazika munebe nayo bikyali omukoti ate wajja omusajja mukulu yakola ki yamulumbanga go bayita Godoni agamba nti bakola ki bamutuusako obuzibu bwe yalinga akyakola kakiiko kakyaki ya Pastor Tom Mugerwa jukira Godoni agamba nti yakolanga kakiiko akakyaki kubanga Pastor Tom Mugerwa yagamba nti musajja mukulu yakolanga kakiiko akakyaki information etambulanga ku social media wabula yamugwamu ng'alabika ayagala kwezza kyaki ye ebiseera nga kyaki tena kubanga ekula yamutondwe Christian Fellowship ebiseera ebyo nga n'abantu bakyali batono kati nga ye Gordon plan gy'alina yakugezza kyaki eyo eyamutondwe Christian Fellowship lensonga nti yali kakiiko ate jjukira yali ku ddaala lya wagguluko kwagala kwenkanakana ne Pastor Tom Mugerwa nga ova ku Pastor Tom odda ku Gordon ng'odda ku Godoni nga gwoddako kibategeeza nti ono Godoni yalinga nga assistant wa Pastor Tom Mugerwa ono yafunye ekitebi yafunye ku kitebi primary school ku primary school bwe yafunye kololo already waliwo abakoze ki abamufunye wankulukuku already bali bamubookinga dda wankulukuku ajjukira ennaku zino buli mwaka oguyita abapasita nti nabo beeyongera bapasita beeyongera buli mwaka oguyita tubulaba ebisa ebisinga abamu babibookinga bakyalina mu mwaka mukadde olina agamba nti oyo waba ategeseyo guno mwaka nga 3 mulumu awo kibategeeza nti mwaka gwa 2024 ajja okutiga kibategeeza nti ono abaamu already ng'ateeseemu ng'ate wali eyabuukinze kati ya 3 mulumu kati waliwo ababuukinze ekifo ekya Kololo Airstrip ate abanaabeeramu omwaka ogujja engeri bakola ki engeri babikolamu ebiseera ebisinga babibuukinga mangu olw'ensonga nti bw'osumakira oba owedde
bosumagira oba obwedde naye pasita Tom kiraga nti waliwo abakozi abakimulemeseza bapasita banne naye nga bamuwadde abakitebe primary school era abasinga bonna abadde beebuuza nti agenda gyagenda okubanga alaga aginagira Kitebi olw'ensonga nti wali kyakiyamutunda Christian fellowship bwere si wagazi wafunda jukira oba yabategeeza zonna zi overnight za abapasita ab'enjawulo ze bakola mu ggwanga Uganda zonna ezisinga bazikolera mu bisaawe kizibu okulaba pasita mpoziko ne bapasita abowansinsi ne bapasita ab'amaanyiko ebiseera ebisinga abasinga bateeka mu bisaawe overnight zimalako omwaka eza end of year zimalako omwaka omukadde okuyingira mu mujja ebiseera ebisinga bateekanye mu bibangirizi mu bisaawe okwetaba bulungi n'okusobola okuba zi fireworks jukira ku bisaawe waba ugamba abantu babe betongode bulungi babeegaziiza bulungi nnyo fireworks obosa okuzikuba tusobola kuba fireworks nga muli mu church poziko ngoyagala kugyokya tosobola zikubanga muli mu church poziko ngoyagala kugikyoma muliro era oba olina kupangisa kisi oba olina kupangisa kisaawe kakati abapasita Tom yesu sinasobolera nabubuza ngenda kuteekawa nga bimusobedde abakitebi primary school ne bamugamba teweekooya jangu ffe tukuwa ekifo abaana bawummudde ekisaawe we kiri kigazi jangu otegeke wano tunakola ki tuneebala tunaateesa kolo n'amuvaako kuba gwe yadagala ki gwe yadagala okubanga akoleramu naye kiraga nti waliwo pasita omulala agenda okubanga amutegekamu eyamumulemeseza omanyi ne bapasita balina entalo bano kikala nga tolaba abantu bagamba mbu basajja bakatona naye maama entalo ezibalimu balimu entalo mulimu okwekuba enkokola mulimu okwekuba ebikono kwegamba nabo baaba entalo nyingi nnyo mu bapasita naye nga munange byebyo abadde bebuuza gye bagenda okubanga basabira abiwa pasita Mugerwa nabyo comments nga mumpeeza comments nga mungamba bagenda kulagawa nedda bagenda Kitebi naye kwali abasinga badde bakimanyi nti pasita Tom agenda kubanga agenda Kitebi naye abasinga badde tebakimanyi kati bonna abanagenda nga mugende kolo nga mugenda pasita Tom mujja kuba mutagalidde bwerere mujja kuba mugenze wafu mujja kuba mukutte longotani ejja kuba longo direction just olina genda Kitebi era bwotuse Kitebi tosobola kubulwawo kizibu nange ebitambatambula kadde kano ku social media bagita Faadi TV gimwena mpebaza mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga mbale updates eziba zitambatambula okwetula eggwanga Uganda ensonga za mwaka mujja 31 Desemba abasinga bagenda gumalirako mu chaachi abala bagenda mbivulu kubanga n'ebivulu gyebiri ebya 31 ogamba kibooli gyali gwajja n'agumalirako ogenda gumalira mu bivulu oba ogenda mu zikulusedi ez'enjawulo ogenda kulaga ogenda muzikiti ogenda mu charge ogenda mu zi end of year overnight kubanga overnight nyingi nnyo nga 31 ziba nyingi nnyo kugamba buli omu alonda wajja yagala ne pasita we gwakirizaamu ndowooza we kirina okubera kubanga eri abapasita Tom eri abapasita Bugembe eri ababujingo buli omu aba ne gwakirizaamu eri abapasita Kakande eri abapasita Kayanja eri abapasitani bonna buli omu aba n'omuntu kubanga osanga oli ng'alina ekitundu gy'abeera nga alina pasita we gwakirizaamu bapasita bonna benjogedde bano nga talina gwakirizaamu abakiriza mu ddiini ey'obulokole byebyo munange bitambatambula kadde kano ku social media agenda kubeera Kitebi nga basinga abadde bakyebuuza Kitebi primary school kisaawe kye bamuwadde ekyakolo yakivuddeko yakyesonyiye waliwo abagenda okubanga bakitegekamu bapasita ndowooza abalala kakati atulinzi tulabe bigenda kutambula bitya naye nga munange ensonga za kusaba 31 Desemba kuyingira mwaka mujja ndero kuyingira mwaka gujja ogwa 2023 ye sijagamba nti aweddeko kubanga nzogamba nti aweddeko naye tannaba kuggwako tuli mu 31 okugamba nti aweddeko nga lumu awo gamba nti aweddeko nga oli ku lunaku nga lumu nti oba January mwaka gwa 2024 wagambira nti aweddeko subscribe button nyigene kadembe bungi mwera